omuwendo gwo ku lw'akasimu obusimu ak'emitwalo 5 wezuula kimanye nti oli wa muwendo osinga akasimu ak'emitwalo 5. abavubuka ennaku zino mwononese, mufuna endwadde jasiti lwa bintu bitono. kasita kiinayo emmotoka nange kaŋŋende neyagalireko mu mmotoka eyo dakiika ntono nnyo, ng'omuwendo gw'obulamu bwo oguzikiriza olw'emmotoka. kyotamanyi oli wa muwendo osinga emmotoka eyo. mubuuze ku nze nazigolola nga nze nazifuwanga langi, era eruwero siina atamanyi mu kugolola mmotoka. gwe ne bw'ogireta n'ogamba nti kati eyo bagambye eremye, era wenkugamba eremye ekkiriza twala bateme sigiri. naye nali muntu atasobola kugaana nga nze munze nkimanyi buli kimu kisoboka. kati tube n'okukkiriza nti tusobola okukyuka